The land in question is about 7 acres. Recently, the elderly people on this land were forcefully evicted, their houses destroyed, and banana plantations slashed. Leaders have blamed local chairpersons for not doing thorough research on land matters before such evictions are done. The State Minister for Kampala and Metropolitan Affairs, Kawiecho Fatogabie, has explained why the Masaka RCC, Ronald Katende, was suspended from office. The Minister of Lands, Housing and Urban Development, Judith Nabakova, has condemned the act of destroying the property and asked the court to reconsider hearing this case. Okubera nti byasayidwa ate kyo nakyo abakikoze bakikoze mbukyamu ntunuulidde oda gye bagambe yavudde mu kkooti n'enfuna ennaku oda yaweereddwa kkooti naye nga maama oda eyo nga bowulidde deputy rasisa yogedde yagamba baveeko oba basasule emiliyoni ataano naye teyalagira nti mugende mukole ki Musawe mumenye nyumba kati nenebuza obuyinza bwavudde ruddawa. Prime Minister Robina Nabanja has condemned the continuous land grabbing in the country. She has asked court to reopen the case so that justice is served. She has also ordered that those who had been evicted from this land keep their land at the moment as the matter is handled. Muulirize, no eviction should be allowed to take place in a district without the district security committee chaired by the RDC ewali lukiiko lwonna lukkirizibwa oba tewali kikkiriza kugoba bantu ku ttaka olukiiko olwo lulina okutuula olwa security committee Singara disa abadde wano mbadde mubuuza lwatuula. Lwatuula. So kati RDC mujamuleta atubulira ensonga eyo. Kakati n'agamba muwulirize. Bwe meeting ya security committee bwe mara okutuula. Baina okwebuuza ku minister w'ebyettaka. Nabo tebalina buyinza bugenda mu maaso. Kujja bantu ku kibanja nga tebeebuuziza ki minister w'ebyettaka ate wali wuno n'abakooba. Those who had been earlier evicted have explained their side of the story. Banange tuwulira bulungi nnyo. President Museveni ne Prime Minister ne bana ab'owansi banaye abatubeereddewo. Wabadde bamuyita Fulanka. Wabaddewo abantu abalala. Oba abadde akoaambi bangi nnyonyo batubeereddewo era Mukama bawe omukisa. Kubanga kati levo gye tuliko nnungi nnyo. Batuwadde ne kasente ke tusobola okulyako n'okweddaabiriza we tulina okubeera. President Omugamba ki? President Musabira Buwangazi ate ne Musabira yebale nnyo yebale ddala okulaba nga ffe abanaku. Report compiled by Jacinta Bwanika for the news.